ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة فكشف الله تعالى به الأمة، تركنا على المحجة البيضاء إليها فلهالها لا يزيغ عنها إلا ما طبع الله على قلبه وكان من الغافلين. أما بعد، فبسوشتم الله سبحانه وتعالى أتاكوا رسولنا صلى الله سبحانه وتعالى السيد سسرنا من المريم محمد صلى الله عليه وسلم أتني تبي بسا أردت قبل أن أفلا تبقى بسا تبري بيتو وزينيو إري أقوى وقومي وتبقى تسوي زا نيوشوا تفتامو ديبورونجي تبقى سوا إذن الله وقوري ما شاء الله بارك الله فيكم شيخ ابراهيم نصاب بوزك وانتو شيخ ميلاد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأخر التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام ورحمة الله وبركاته. وأسعد الله أوقاتنا وأوقاتكم بكل خير. أمين يا رب العالمين. بارك الله فيكم. سبع الله سبحانه وتعالى نتيا كونغيري وبصوبوزي تويتي ولوجي مونتيكا تيكا يوروالايرو إن شاء الله تعالى. شيخ ميلاد سبع مزنو بسيغالي وجيبولي تريكي كتوانا نيوكو تامبوزا وتويسي مويكي اشتوفو wiki oluse baamu ebinyiga baamu ebisanyusa baamu ebiri wakati awo songa esobola okubaawo nga tekusanyusa tekunyiza naye nga ekuyiseeko era n'ogiwa obudde okugyetegereza n'okugirondola gyetandikidde negyeggwera nsaba Allah subhanahu wataala twongere nate obulungi mu ntambula zaffe fenna ensonga eziba zibaddewo basheekhe baba baziraba oluusi mu ndaba nga ndala nga nammwe aba basomako nammwe muziraba bulala kyetuva twagala ennyo basheekhe bano okubaggyako endowooza zaabwe ku nsonga ez'enjawulo eziba zitambudde nsonga sirema kubuulira nti oluusi wubaawo ensonga bwe gyolaba nga nnene naye mu maaso ga basheekhe baffe nga nsonga temuli n'oyagala oluusi bagikulembeze naye nga bo balaba nti eyo tegwanidde kukulembezebwa tusaba kusonyiwagana mu mbeera yonna ebeebaddewo wadde nga abasinga obungi muteekayo amaanyi mu kutulaga biki ebibakutteko na biki byemwagala basheekhe bababuulire wawe bayimiridde ku byonga nti seeka bwe mujja ku lwokusatu kino kyekiba kisooka oluusi basheekhe ne bakirabanga tekigwanidde obaoliawo ne batakikolako taaliiki yonna mu mbeera emuba endala nsaba sheekh milad ntandikire gyolesebo ompise mu wiiki yo bwe badde oluvannyuma nzireyo wa sheekhe inshaallahu taala
Tukitwala kyenkana ki obutuufu bwakyo n'okuba nti kituufu yali asadde wano n'amala n'avaawo ng'abasiraamu twalemerwa okumulaga nti nabi Muhammad yakumbwa ya ayuhal kadhaab owange tusaama limba mu busiraamu tewasobola kuwulayo ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'akumbwa ebigambo bingi omwami ebintu byayogera kale ebifaana mu bitumanyi yayogera mugezi ekituufu n'ekitali kituufu nosensi mungi muye naye tukwatira neddi wallahi tusobola kusirika ng'oyogera ebigambo ebyobulimba pasita bugingo biri ebyobuba bikola tebufaayo ebyobulimba naye soyogera kusiramu tuvaayo bwetukuubira ne tukweŋŋanga n'obukono bwaffe amazima naye tulekera okulimba ensi lekera okulimba ensi nti wasanja nakasero bwobaola wasanja nakasero enakasero kubanekirawoate basiraamu wanyikirawo erako musiraamu panje wanyikirawo basiraamu enakasero ate ye kubanga atunde shahada kituwabatunda shahada tusobola kuyingira enakasero kale okosobola okuyingira byakolekeresaaza obugingo tosobola kati obuyimba kubyosaasanya mu bantu nti obasaanira nakasero bulimba babeyagala kuyisaawo byabuyaani nabubibo byeyagala okuyisaawo okusaawo kunimya obusiraamu abadala wamba okuba tuzeeyo ggwe okugamba nti obusiraamu bwalaga annaa isilaama kulla shai obusiraamu bwatuyigiriza buli nsonga yonna segaaa okumanya obusiraamu bwatuyigiriza ensonga yonna waliwo era abakomediya lwakuba nti ebigambo byebakozesezza si birungi nnyo okuteeka ku muzindaalo naye mbirina wano bakomediyani nga balaga njagala kudda ku kyabugingo sinakivaako bakomediyani babanga basoga nga bogera busoga nga bagamba omuyazze n'afuna ekyokulya n'atandika kirana
شهادات بسم الله ها ما شاء الله بسم الله ونيابة دون كذا عندما تيجي نيجي قدام وتيانك بسم الله أبغى كذا بيجي بعد عندما إني أنا بات مريم ويا غبا عندو كليا ت بقوا وسارا أبغى سلام بعد عندما بسم الله سمع الله فلوس سنتي ما يبي تبغى كذا جتلي ما هو كسر تيجي لوين لأن ما تدي لزا لزا وكسر مني نعم هو تيجا ما تبغى تشيني نجى تيجا يتشزني أودي يكو ekinganyo kugizanya nako kigamo cyabade kene naye gakirimo message gamba naye bapasta mutuguri emere yo kugira ko bagenda kugira yo tusoma biki yo tugisabira erwa ndeka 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 kusuka okay nkaka sanga kitegere kise mu yo bapasta wawe naba oronja baba batinda ko nayo muze pasta wawe yesu kristo yapigiriza سبحان الله والله الإسلام علمنا كل شيء وسلام واقف يجريزا نيل واقف يجريزا بطيا بيتتعني كايو نبي صلى الله عليه وسلم لذلك قد يتيجي وانا بنا بكمين ينوى اشتغي انت النبي قام صلى الله عليه وسلم انت إذا أتى أحدكم أهلا أمم مبديان إلى أرام بيك أقامت بسم الله عصمت بسم الله الله مجرد الشيطان الله تاس الشيطان وجلد الشيطان مع زختنا وتاس الشيطان اي تشالنج نجاك انا نبي نسيني كيلو باستاز نغنينا كو باستا كو باستا بجيو نسيني كيلو باستاز وكل ما الدنيا والسلام اكمله وكل ما الدنيا والسلام يجرى نما متلاقي يا بابا وين بابا يجري زاد وين بابا يجري زاد وين بابا يجري زاد وين بابا يجري زاد نعم bagenda nga nsolo bagenda nga nsolo nga mbuzi nga nte bone bagenda nga ofe musilamu alhamdulillah bandaga ubera nga musilamu weyagale webaza Allah subhanahu ta'ala kufuru musilamu ama pasta bujingo twaga kumuyigirize kwa musilamu na wakukomora kwa mtuyigiriza eroma na muhammadin alayhi salatu wa salam yenjini kabweji ungira ya tuyigirizo kukomora nabiya gamba alayhi salatu wa salam nti khamsu minal fitra ebintu bitano byamubumbwa bwa muntu mu bintu ebyo ebitano n'ayogeramu alkhitanu okkomola okkomola nekifuuka nkola ya mubusiraamu pasa bugingo singa yali amanye ebifa ku nabbi iburahimu gwasiiba ayogera ewaabwe yandibadde ategeera nti yasooka okkomola neyatuyigiriza empisa y'okkomola fe abasiraamu yali nabbi iburahimu alaihi salatu wassalaamu نبي صلى الله عليه وسلم أتريد أن أنه اختتم بالقدوم يتاندك كويكو مزامبزي لنهو موي مكرنا واندي بندو تغيران تيشوكو كمولا شامو بسلام وأما محمد عليه الصلاة والسلام نبي وفي محمد أتريد أن كمولا نهي كمولا عليه الصلاة والسلام فإنه اختتنه جده عبد المطلب أيامو كمولا يلي ججاوي أيتو عبد المطلب namu ingiza mukole islam mukole fanna bweto fe tubirine waffe naye wamwe mubikopeno mbusilam namwe ne mutandika okkomola nawuli nti nawe oli mukomole nawuli nti pasta bujingo oli mukomole bwoba toli mukomole vayo tegeze public toli mukomole mwabikopeno waffe mbusilam fe tuyigiriza abantu okkomola ate ne mbiteeka mu nkola ate ne mutandika okujeregerera njagadde message yeetuke eri oyo pasta bujingo ategere nti obusiraamu bwaffe kamil bujjuvu era toyinza kuleeta nsonga yonna we challenge tukuchallenginga okuleetayo ensonga yonna ng'obusiraamu busiraamu tebwajogerako bwajogerako ensonga zonna mu busiraamu tuzirina era tuyina we tuzijja jazakumullahu khaira mulimba kakati obumuwadde tusuubire ki tumusuubire okkomawo oba tumusuubire okunywerera mu bubbi mu bulimba obanga ddala byayogera bituufu kale tumusuubire kudda kubanga obujulizi buubwo buzze bw'obanga ddala byoyogera pasa bugingo byamazima komawo mu busiraamu komawo na mu muzikiti tugenda kukwaniriza ng'okomyewo ng'olangiridde nti ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah tumusuubidde agenda kukomawo obulimba bugenda bumaze okuvaawo nti waffe mu busiraamu eyakomola nabbi muhammadi tumulina
nenko mola yetu jirina alayhi salatu wa salam toyi za tuli imbanti mubusina mteriyo songa yeteriyo jizakallah khair barakallah khaykum ok mpaa shakha mnasa shakha mpaniliza mte wabalifuge tatu mashallah kubo mchoto cha ilmu saba pugende mteriyo kuhisa mwiki uwe tamade uluwa njima pugende kumudu kiyona mashallah naam alhamdulillah والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبيكم بالشيخ يود بتجري كبرونج أيو أوبا أوبا بفنا نزيبوا بابا نيريم أكبر عن غبا نجوريا بانتو Ensonga yonna Allah jaba ayolesezza gye bali mu bulimba bw'abatembeeyi bye babeera baagala okutembeeya nga bayisa mu ddiini. Sheikh Nadawi, nze ebimu ku byendabye mu wiiki njizeemu okwebaza abawalimbaffe omulimu ogw'ettendo gwe bakola n'okwebaza Allah okubeera nga mwana wattu abarabisa ensonga era n'abateebesa okujogerako abanyiga ne banyiga naye nga bajogedde naye ate oluvannyuma nabo Allah mazima n'agabalaga mu maaso eyo. Kye ndabye mu wiiki eyo kibadde ku nsonga ya think tank. Ebimu kubibala ebivudde mu think tank. Muze bwe njogera bwe nti kiba kitegereka. Ebimu kubibala ebivudde mu think tank. Bye ndabye mu wiki. Ate nabaawo. Naye ebimu. Bye nalabye. Abatambulira ku medias oba abeera ku medias nkakasa nabbe mwabirabye. Waliwo omuvubuka eyavuddeyo ne yeebaza nnyo eyaleeta ekiteeso ekyo era naye n'aleeta endaba ye ng'alaba bingi nnyo ebirina okuddamu okunnyonnyolwa mu busiraamu. Bingi ebirina okuddamu okunnyonnyolwa mu ki? Era ng'alaga nti ddala mu butuufu obusiraamu kwegamba tebuli salihun eri buli bifo byonna oba myaka gyonna. Kwegamba omuyivu oyo yaleeta ekiteeso ekyo Katonda yamulabisa wala mbu n'aleeta bye yaleese mu bigambo bisimanyi bwe mwakawulirizaako akantu ako. Ye ng'alabira ddala twali twasubwa dda. Twali twasubwa dda. Obusiraamu bwe tuliko buyinza okutuuka wantu nga bukadde tebukolawo. Exactly. N'aleeta ebyokulabako ebyenjawulo bye yaleeseeko oba ndeeteko ebimu. Ebimu ku byo ebyetaagisa okunnyonnyola naye nga tubawa obweyamu nti biidhinillah bijja kunnyonnyolwa. Obusiraamu tebumanyi kitiibwa kya mukyala era bumulaba nga mwana wattu mukendeevu wa bwongo mukendeevu wa ddiini. Nanokola hadith najuliza ti bigambo bya Muhammad ebyo ebigambo bituufu? N'agamba nti era nabbi waabwe yagamba asiseeka nkugamba ebibala ebivudde mu ki? Nsoose kwebaza Allah okubeera nga bali mbaffe abalabisa ensonga ng'abalabisa ensonga twakukaliwa subhanallah ebintu ebimu
Media tuina okubeerako n'okwetegereza buli kimu ekiba kigenda mu maaso biivinila kokon. Ninga mbufunze kyenjagadde mu ki nti abo wali mu ebiseera ebisinga mubasengamu obwesige biidhinillah mubasengamu obwesige ku buli nsonga yonna gye babanga bazze ne babagamba ku yo oba ne babaako enjogera gye boogeramu ku yo ey'enjawulo biidhinillah kijja tuyamba okuseeseetukako mu ki mu ddiini yaffe kuba ensonga eno beyogerwako bangi baalaba nti abasajja tebalina mpisa tebasoma kusoma kwabwe kutono ne boogera bingi naye kati biibyo saba Allah atutaasi waliwo omuntu ekintu kyayinza okutunuzaamu kamera n'akyogera n'otya kiddamu naye ono engeri gyali musajja wa musaalaba bwavaayo kuritisayizinga abusiraamu n'obutaalaba bulungi kitiibwa kya mukyala n'ayagala kurivayizinge munnamula tetumunenya kubanga era bingi tabirabanga n'okuba nti obusiraamu ya ddiini entuufu kikyalemye okuyingira mu ki mu bwongo bwe katwayogera ebyo tumuleka awo ku level gyaliko mpozi kyetuyinza okumusaba ayogerere nnyo mu firudi ye ayogerere nnyo mu firudi ye obwa bloga si bwangu naye bw'osukka layini oluusi bukudibirira bw'oba obuloginga yalyogedde nnyo ku bukatuliki ebyobusiraamu n'abireka n'ayogera nnyo ku bikwatagana n'emisaalaba n'ebirala Sheikh Ibrahim Saba tutwale mu wiiki yose bwe webadde tulabike nga tudduka inshaallah taala naam assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh atenderezwa ya Allah subhanahu wa ta'ala sawa Allah subhanahu wa ta'ala fina batudde wano abirenga ateeka akadde kaffe ku mizaani hasanatina yauma alqiyama amina ya rabbi wiki yange etambudde bulungi naye alhamdulillah ebaddemu ennaku nyingi baddemu nakuwavu nnyo n'ezimu ku nsonga ezo insha allah nabadde ku mawulire mabegakaawo olw'omukyala eyassa omwana we neyamutidde ki era bigambo birimu byogeranga hathihi risala tamshi ila niswan khasan ti meseji eno egenda eri abakyala b'eggwanga bonna sawa amusiraamu oba si musiraamu omukyala yakubye akaana kabadde ka myaka ndoza ng'ebiri n'akakuba paka bwe kavudde mu bulamu obw'ensi naye nga kye kikakubya ensonga eyabadde ekakubya yagambiddwa nti kano akaana akato kabadde kamusaba okulaba ku taata waako kabadde kamusaba okulaba ku taata waako ebiseera ebisinga niwe obeera nga waliwo misunderstanding waliwo obutakkaanya wakati w'omukyala n'omusajja haqi y'omwana okubeera nti alabibwako kitaawe ekyokubiri ono omwana gwogaana kitaawo okumulaba mwana waani mwana we wa mukyala ayinza okuba so abooluganda abakyala b'eggwanga njagala tubeere abakyala abasaasizi tumanye nti Allah subhanahu wa ta'ala rahimun bina
yemunyini Allah wafe musasizi jetuli kubanga Allah subhanahu wa ta'ala bwabeeranga musasizi jetuli rwacha tefe tetubeera basasizi eri ebitonde binnaffe tufu mwana gwa muzala mwana uwo nyo lokubanga akusabi alabichitaye mwana mtobo atuna mukube emigo atena enosala wewe obutwa uve mbulamu buno bwensi mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti arrahimuna yarhamukum man fi samaa yarhamurrahman aiwa nti abantu abayina ekisa abayina obusasizi Allah subhanahu wa ta'ala na baba sako kusasira kwe kuwanga wallahi bwotunulira ensi jetuwangaliramu n'amazambi getukola singa Allah tiyali musasizi jetuli singa yatuzikiriza dda ni rahimu mbina tukola amazambi emisana n'ekiro ni Allah natusasira nagiranga na akyatuleseewo negwe omuntu olukunyiriza ne wabanga gwali ku mazima n'ogezaako okubeera ng'omusanyaawo kati olwo omukyala yasanyizaawo omwana we olwokuba nti omwana yabadde amusaba kulaba ani kulaba kitaawe so nanga abooluganda tubeere abantu abasaasizi mu mbeera yonna mahma dhaqat bina dduniya ensi ne bwetunyiga netufaanagana tutya tugumiikirize tubeere abantu abasaasizi naffe Allah subhanahu wa ta'ala ajja kutusaasira ne bwe tunaabeera n'emitima emibi emitima egitalina busaasizi mutuufu eno ensi egenda tubeerera nzibu nnyo ate nga ne mumaaso ga Allah subhanahu wa ta'ala tuyinayo okubonerezebwa so nja kubasaba abakyala b'eggwanga barakallahu fikum tubeere abantu abasaasizi eri abaana b'eggwanga tubeere abantu abasaasizi eri abaana baffe eri abaami baffe n'abantu abalala bonna tugenda okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah tabaraka wa ta'ala atusiimye barakallahu fikum jazakumullahu khair bana batannaba kutuuka kwa kufuna baana bwebabuuza bakitaabo naye nga gwasanga gwapaala naye nabo bagambe nti bwebakola bakimanye nti mu maaso eri kijja kujja taata bamubuuze nze sheikh nadawe ekintu ekinnuma nti waliwo abakyala waliwo kategori y'abakyala abagenda nga basabiriza tinina abaana bange ebba wange yandekawo n'ebirala naye ojja kuisanga nti bwokola research tebiseera ebisinga omukyala ono wayawukana n'omusajja agenda n'abaana be agamba sireka abaana bange kyokka n'omusanga ngaali yasabiriza kigamba nti omusajja obuvunanyizibwa bwamubula okulabirira abaana be olwo mukwawukana n'omusajja n'atambula n'abaana be aiwa n'omusanga eyo ng'agenda asabiriza umadhalika ate ng'abaana bano kitaabe waali era asobola okubalabirira bamanyi otugamba nti seeka ono si mulekwa naye era kyenkana mulekwa nga kitaawe waali tatawe gyali akola bibi so tukwate abaana tubazze eri bakitaabwe abayinako obuvunaanyizibwa bajja kubalabirira naye bwe tunesulamu akambayaaya mukyala toyina busobozi bubeezaawo baana ate n'osangirwa ng'oli eyo osabiriza nti bannange nina abaana nina kino munyambeko wamaadhalika nga taata w'abaana hayyun wallahi mulamu era nga naye obaoli awo anoonya abaana baabeere nga bakola ki abeere nga abalabirira n'olwokubanga munaye abakyala beesulamu akambayaaya n'atambula n'abaana be okakananga ensi emukubye obuswanyi bwayo n'atandika okubeera ng'agenda akabirira abantu nga basabiriza so bannange tubeere abantu abasaasizi twala abaana eri bakitaabwe babeere nga babalabirira towala embeera eyo esobola okubeera nti esobola okubeera nti etuukawo naam barakallahu fikum etweyanziza sheikh Ibrahim wiiki kituufu etambulidde awo naatuuliriza omulungi naye ayina wiiki ye bwagirabye wabula bulijjo tugamba nti wabaawo olunaku olulwo olwessanyu ne wabaawo olunaku olukunyiga bw'otuuka mu kiseera nga ekiseera ky'olimu kikunyigiriza ng'omuntu tugamba nti era omugumiikiriza wajja kutuuka wata ekiseera ofune embeera ekusanyusa tewali mbeera Allah subhanahu wa ta'ala gyakuteerawo ng'ojja kugibeeramu ebbanga lyonna wabula oba oli mbuzibu oluvannyuma lwabo wagenda kubaayo obwangu tusaba Allah subhanahu wa ta'ala fenna hatujje mu mbeera etunyigiriza atuze mu mbeera etutebenkeza mu kumusinza innahu waliyu dhalika walqadir alaihi barakallahu fikum nsaba mukirize wiiki tugiwunzike bwe tutyo tugende butereevu wetwakoma mu nsonga ezaaliwo wakati wa Musa alaihi ssalaam nessenkaggale
فرعون وتوكم متويت غاني انت الله سبحانه وتعالى ابان بمبي هواساتو ابانني يابوغيراكو bonna omulundi gumu mu aya emu n'abagatta mu ayat endala ez'enjawulo atojja kisanga nga Allah subhanahu wataala yayogera omu ku omu ewala n'osanga nga tartibu yaabwe eyawukana twanyonyola bingi lwaki Allah subhanahu wataala abampembe bano abasatu Falawo ne Qarun ne Haman Allah subhanahu wataala yaboogerako mu njogera ez'enjawulo oba otugoberera bulungi bwodda mu suratu القصص بكل آيام أيام سامو أمو مسامو نين سامو متان وكتيا بإذن الله تعالى وتجينا وكتام ولدا هرناكو ورواليرو الله جل جلاله يلي أتوني نيولا كو مسجى يينا إنسيمبي قارون توا موغيرا كو بين يومون يوغوغوا نتكولا غا وغوغا وغوغوين كان نتكولا غا أموانيكا نجل جيغا كو نجل جيغا كو مامو نيبي سمو نجل جيبيا تامبوز بوامو نيبي للا إبي فانانا webicho awune tuitawo tugenda aya yensangu muwa musangu bashekhe banaba bakiriza kututusayo insha Allah taala bikula awo suratu alqasas wetuli lero insha Allah taala na yetokowa nga tugenda tutambula musuwa musura ezenjawulo nga tugenda tukwasaganya ayat ezenjawulo aya zino zenjogeddeko nsaba otugoberere bulungi tugamba nti ate shekhe yagambye wano ate kati bagenze mu Twaha bwe tuba tugenda nja kufuba kulaba nti naawe nkubuulira gye tulaze insha Allah tusobole okutambulira awamu shekhe anwar kantandikira wo insha Allah taala barakallahu fikum alhamdulillah rabbil alamin omuntu embona ayitibwa Qarun alayhi la'natullah Allah subhanahu wa ta'ala yayogera ekyafaayo kye ekyafaayo kya Qarun kyajja mu Qur'an kyajja mirundi ena dhukira qissatu Qarun ekyafaayo kya Qarun bwe twogerako olwaleero bwe twatandikako wiiki ewedde Allah yamwogerako mu Qur'an emirundi ena emirundi ebiri giri mu surat Qasas wakadhalika dhukira qissatu tughyanihi Allah nayogera ku bujeemu bwe ku bujeemu bwe n'obwononefu bwe mu surati eyitibwa Qasas yamwogerako emirundi ebiri emirundi ogumu yamwogerako mu surati lankabut surati lankabut namwogerako kadhalika wa marra fi surati ghafir namwogerako omulundi ogwokuna ogusembayo ngamwogerako mu surati alghafir wama alhikma fi dhikri Qarun olowooza kigenderwa ki ekiri mu kwogera ku Qarun ono mu Qur'ani ma fisqihi wa tughyanihi watajaburihi wakufrihi mu bukafu bwe mu bwononefu bwe Allah okumwogerako kigenderwa ki mu Qur'an ebimu ku bigenderwa ki Allah amwogerako mu Qur'an esobole okubeera ibura lana esobole okubeera ekyokwebuulira kyaffe anna Allaha jalla waala mu Qur'an yayogera Firawuna بفرده يموغيراكو مبومو ينغا فراونا نيينغا تبا فراو باچا ليو باچا جا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها يعني الذين عندهم أوصافه أبيني بتيندو بيا قارونا نفراو نهامانا باچا ليو نكو مرينبغنو ويبالي n'abaliddawo era bajja kujja abalina ebitendo kakati Allah subhanahu wataala okukitulaga Qaruna naye basooka kumulaga ne bamugamba nti munnange Qaruna waliwo abantu abakufaanana nga baaliwo nga bakola byokola naye Allah subhanahu wataala n'abazikiriza
Haruna n'agandi mwamwe muleke ebyo mwogerako mwogera ku majani ngera Allah subhanahu wa ta'ala bwakitulaga ndi Haruna teyafuna kwebulira kukola ki ku malanga betujja okutuukayo Allah subhanahu wa ta'ala mwogerako mu surati Qasas n'agamba nti inna Haruna Haruna oyo gwe mulaba kana min qaumi Musa yali mu bantu ba Musa alayhi salam. Ekigambo kino kisobola okubeeramu enzivunula za mirundi ng'ebiri. Enzivunula esooka nti inna Haruna kana min qaumi Musa yali mu bantu ba Musa yani ababanu Israila yali mu babanu Israila tuliwamu era mukubeera mu babanu Israila yali abavunuzi nga betwalaba last week nti abasinga obungi nga bagamba nti yali mutabani wa taata wa Musa omuki omuto era ekigambo kyabajumuhuru tuyinza obutakivaako kigambo kyabwe wainkana waliwo ekigambo ekigamba nti Haruna yali mu Kibuti Haruna yali muki yali mu Kibuti teyali mu babanu Israila naye yali mu bakaumu yali mubakana min qaumi Musa yali mu bantu ba Musa Allah be yamutumamu nga Allah kyali ategeeza wano kyali ategeeza nakyo kigambo nakyo sigala wekiri wainkana ntugenda n'ekigambo kino kiriko bajumuhuru ngakigamba nti yali taata w'omuto yali ammuhu kyetugenda nti bwaba yali mu babanu Israila kyegattako anti bwe boogera ekinene ne twajja n'ekitono ekitono kiyingira direct mu kinene nti bwabanga yali mbanu Israila ne bagamba nti yali mutabani wa taata we omuto automatikale taata we omuto yali mubanu Israila kibakyongedde kunyweza nti yali mubabanu Israila teyali mu bakibu kakati Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti fabagha alaihim mukubeera nti yali mu bantu ba nabbi Musa alaihi salam sawau Allah be yatumamu nabbi Musa oba babanu Israila naye bagha alaihim yani tajabbara watakabbara alaihim yekuluntaza neyefula kabejja ku bantu abo wataha nawutta kakati mumbeere fanaganako bwetyo kyekyamuleetera ekyo twagamba nti bwe twajja tutambula n'ekyafaayo kino ebbanga litutambudde nakyo nti waliwo aya ezimu n'ebigambo ebimu Allah byakulembeza fisiyaqihi naye ng'ate okubitegeera olina kusoma aya eri mumaaso oba eri mabegawa maaso oluusi Allah subhana yuqaddim akulembeza ebigambo ebimu nge songa ate abikulembeza mu kuwandiika naye nga mukuteekebwa mu nkola onfuna bulungi biina kubanga ekyomumaaso kyekyasooka ekyawa ekyemabega mathala mufi hathi l aya butuna aya eno nti fabagha alaihim ekyamuleetera okubeera nti bagha alaihim Allah kiyazzaako wano naga nti wa atainahu min alkunuzi olwokuba nti atainahu min alkunuzi bagha alaihim teyaso okay Allah gamba nti twamugulirawo twamuwa nekitegeeza nti la shakka anna Haruna akhadha hadhihi lkunuz min indillah yani Allah ye yabimuwa wamaana lkunuz ekitegeezebwamu ne kunuz tetwogera ku sente kubanga tezaaliwo ekitegeezebwamu mu kunuz ye golodi ne feeza kuba mbozi byebimu ye golodi luzungu feeza lwe luganda adhahabu walfidda ye golodi ne feeza byebyaliwo nga musajja alina golodi ani yamumuwa Allah subhanahu wataala namuviirako okubeera nti yekuluntaza nga kyetugenda okutuuka nti bamugamba nti ebintu ebyo nno Haruna tewabifuna gwe nga gwe wabula Allah ye yabikuwa n'abagamba nti ekyo tekisoboka ne bw'aba Allah ye yabimpa lwa ntegeera yange amagezi gaali gansukka kyova laba bonagenda mu albidaya wanihaya kya Ibn Kathir
yaleta kauli nga gamba nti abambaga nti yali musajja mukugu nnyo mu kemia kemia chemistry yali musajja chemistry Allah yali amuwa obwongo ngobongo abukola ata abuyina nga bonna bakakasa nti musajja mugezi kati bwatuuka kubino bamugamba nti ebyobugagga Allah yabikuwa nagati aa bwali magezi obamugamba yempe namba mugendeewo mu mulaba munabifuna magezi gampitirirako obungi واصلا بنو اسرائيل قبل هذه الامه وقبل تجبرهم بنو اسرائيل الله يبوغيراكو من القران nga abantu beyawa magezi era bali bantu bagezi nyo ekibuzo kigamba bachali bagezi answer inti nedda tebachali bagezi ekyabafula babuyabuya nokubanta magezi gabagwako kwe kubera anti bale mu kutegeerani Allah subhanahu wa ta'ala fa أزالت هذه النعمة الله نابا جاكي چنگره چو شياليا قلاتا شياليا باوا بوغا بو مومبير آزاوه فما بادو کو كوانتي بالي باگيزا بابانو إسرائيلا نبو بامو ويا باسو كرومكو نغا قارونو راما گيز گيا قلاتا گيا ينا حتى الله يوگنا كوبيو بغا گبين غابي توالا با انا تفسير اندالا نغده كونغرا تعليق كونغا تنبا كو كفا كاكا گامباكو nana kuva ku aya yo maadhira atubu ila Allah ngarana bakuva ku aya yo inama utituhu ala ilmin indi nti amagezi ge yaina abamanya bambaga manti annahu Allah ti yali ategeza ngabona ko bari mutafsiri ibn kathir nti Allah ti yali ategeza inama utituhu ala ilmin indi bino nabijja Magazi gange bagamat Allah chelategeza nti inama utituhu bino Allah yabimpa ala ilmin nga chimanyi ko ye nyine Allah indi jari nga chimanyi ko Allah nti mulibyo rwangu nti Allah yabimpa chimanyi nti mbigwani de bino byennina Kiyavalonda munze mumwe inama utituhu ala ilmin indi ere njogereyo mu bantu bana abafa ababulijjo ebamu nnyo abafunye ku sente abagagga erabbo karuna yali yaftakhiru ala haula'il khalq al ibad al mu'minun yali abeyagalirako ngabaga matikale mwomba munga mati mchanyo katonda luwachi mwe katonda teyabowa bino byennina ekitegeeza katonda bino yabimpa ala ilmi nindi olw'okuba njagala nnyo era abantu abagagga bakirina ekyo kigambo ngabaga mati katonda njagala bagira batya bala bantu okuba nti mugagga katonda kubyamuwadde abala banga katonda amwagala ennyo okumusukulumya ku balala Never wawa Allah ebya bikuwa rwansonga famahilil kafirin amhilhum waida wala tahsabanna Allah ghafilan amma wa yandalabu Allah subhanahu wa ta'ala zatulaga ntili yabluwahum Allah tabaraka wa ta'ala bibawa kubaletera bigezu kubagezesa ebya bugaga byabako zatya wana bilukum bil khair wa shar fitna wa ilayna turja'un kat qaruna mutafsir wa muzivunula zibavunula kama inama utitu ala ilmin indi Allah yabim pauroku manya kwa kwaina jendi nampa binebi obugagga naam shakha chigambo chore se chindute kubigambo vya imam al-Baghawi bayaliye avunula aye ya gamba anti ekigambo Sheikh Milad kyabaddeko yagamba nti ala fadlin wa khairin alimahu llahu indi imam al-Baghawi yakireeta naye kyendabewano yagamba nti Sa'id ibn Musayyab Sa'id ibn al-Musayyab yagamba nti kana Musa alayhi salam yali musajja ya alamu al-kimiya yali chemist Musa ngaye yali chemist nga mumanyi fa allama Yusha ibn Nun na somesa Yusha ibn Nun chemistry
bamala okumusomesa allamahu thulutha dhalika liilmi yani Musa kyeyawaako Yusha bin Nun yamwako kimu kyakumeka yamwako kimu kyakusatu ku irimu eyo endala nagikola atya nagyesigaliza waallama kaliba ibuni yuqana oba yuqanna thuluthahu Yusha bin Nun nayigiriza naye namuyigirizaako ki akatono ngaigirizani kaliba waallama qaruna thuluthahu katono kaliba nasomesa qaruna ki thulutha elimu yaki eyakemiya fahadahuma qarunu hatta adafa ilmahuma ila ilmihi mpaka bweyakwata elimu eno nakuŋŋanya ewoono nakuŋŋanya newa nafuna kyamirundi emeka kyamirundi ebiri wakana dhalika sababu amwalihi Allah yensonga kweyayisiza sente z'okubeera nti ebyobugagga ebyakola batya byayinjiwala waqiila era nekigambibwa nti ala ilmin indi ekitegeezebwamu ala ilmin indi irimu ya Karuna gye yalina bitasarufi fitijarati yali tasuubula kimu ng'atega emitego miki mingi waziraati nembirime ng'omusangayo nga gyali wanuwaul makasibi nebijibwamu sente byonna bingi byeyakolanga atya byeyakuŋŋanyanga awenyini kukaruna awenyini kuzivu unuleyo sekano urujarese eyo kubanti yali amanya ilmu alkimia ilmu ya chemistry si ilimu ene ya eyo mukirasi feje tusoma baruba Ibrahim je basoma chemistry neda wabula yali amanya ilmu atatubiki wal amali etia practical bana ba theory mu second je tusoma ahangabisa munkola eranga asobola okuchusane mu mbera ze si ilmu eyo chenyagada Sheikh Anwaru raith maqalahu kakati mbigambo bibagogera abamanyi nti inama utituhu ala ilmin indi nti irimu Allah abimpadde kusinziira ku irimu gye nnina abamanyi abo bagamba nti anna qaruna kama jaa inda ibn kathir egamba nti inna qaruna kana yalam isma llahi lazam muirimu Allah gye yali yamuwa abamu abamanyi bagamba nti muirimu Allah gye yamuwa ngujeko erya kimiya eya chemistry muirimu Allah gye yali yamuwa bagamba nti annahu kana yalam isma llahi lazam yali amanye erinnya lya Allah eryebbeeyi abatuuliza bamanye nti erinnya eryo eryebbeeyi Allah teyalitubuulira erinnya eryo eryebbeeyi Allah teyalitubuulira wabula abamanyi balaga nti waliwo ebitonde ebyali bimanye erinnya eryo nga birikozesa okusaba era nga omuntu bwaliko ebitonde ebyo bwe byakoonanga ku linnya eryo eryebbeeyi Allah nga abiweerawo kyonna kye baba basabye mu bitonde bye bajjayo bajjayo ekitonde ekiyitibwa ekyajja mu surat annahli mu surati namli ekitonde ekyagamba Sulaiman nekimugamba nga Sulaiman ayagala kuleeta namulondo y'omukyala ejinni bwe lyamugamba qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik ejinni bwe lyamugamba nti ngenda kuleeta namulondo yo nga tonaba kusitukaawo Allah gamba ti waqala allazi indahu ilmun min alkitab eyayina erinnya lya Allah lina eryebbeeyi yagamba nti ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk ngenda jikuleetera namulondo nga tonatamya liiso amanyi bagamba ti omuntu ono yali amanya erinnya lya Allah eryebbeeyi era yalyogera bwogezi bwe yalyogera namulondo netuukaawo yeirimu eyo mu bitonde ebyali bimanya erinnya eryo kyekitonde kyebagamba nti ekiyitibwa Balam ibn Baura al Aruf Allah kyeyagerako mu surat al Araf wahatha kathir aqwal kati baleeta wano mubigambo nti mubaali abamanya erinnya eryo ye Qarun alabika nga kusaidi yabamanyi nga bagamba nti alaika yalyogera Allah fasabba ilayhi amwalan sabba Allah namuyira namubundugulako ebyengera bye subhanahu wa ta'ala.
ebigambo ebyo na Sheikh Nadawi tubireeta si kuba nti byegambo byetuleeta bituufu wabula okulaga nti waliyo omufassiru akivuunula atya bwatyo ne tukomekkereza nga tulaze nti wasahihi obaoliawo ekituufu kino bwe kiti ne bwe kiti naye ali muhimu Allah subhanahu wataala okutulaga nti byonna byonna byogerebwa ngeri omuntu bayinza okugamba nti zinatandika na kabalagala Allah yayisizamu kabalagala okugaggawala naye nga kalaamu kathiri kalaamu geregere byonna byonna bigambo nga si biki nga si bituufu ekikulu kya byonna ekirimu Allah subhanahu wataala aye ekikutulagoye Allah subhanahu wataala aya gyeyagamba nti awalam yalam anna allaha kad ahlaka man qablahu Allah yatulaga yatulaga nti karuna takimanyi nti Allah yazikiriza abamusookawo min alquruni mubyase byakulembera man huwa ashaddu minhu Allah beyazikiriza abakulembera karuna abaali basinga karuna quwwatan wa akthara jamaa baali bamusinga sente baali bamusinga amaanyi naye Allah yabazikiriza muki olubereberye nekitegeeza ki nti tetujja gamba nti n'abaakulembera olubereberye baasoma kemistry oba baasaba Allah n'erinnya eriri azamu onfuna bulungi ebyo byonna wujudiha wa adami wujudiha nga bamanyi ba bidaafa ne bagamba nti si byebigambo ebiki si byebigambo ebituufu ebyokuba nti yali amanyi kemistry wa mashaba dhalika ekikulu kya byonna nti Allah subhanahu wataala awagwa abayagadde sawaa biwujudi sababin au biduni madha au biduni sababi Allah subhanahu okuwa omuddu nga gwabayagadde n'amufaddala kati nga Allah bwe yawa Karuna ebyobugagga yabimuwa naye nga sigamba nti yali asinga okumanya oba yali asinga okubeera nti amanyi erinnya lye bakoolamu Allah ngeri amanyi bakidaafa liannahu kana kafira yali musajja muki yali musajja mukafiri takkiriza Allah subhanahu wataala almuhimu yufadilu llahu jalla wa ala Allah fadala wa ba yagadde bima yasha barakallahu fikum choto cha ilmu sheikh cha bina maso tukobera tokwa mumani tutegereza nyo abasajja bano Allah subhanahu wa ta'ala kubawa obudde nabogera ku Qur'an ya kitibwa kwaga mantu wate ko kubawa ensonga ennene lwaki mubonna Allah subhanahu wa ta'ala yogera bano basatu betuli mukunyonyoka olwalero اولا شيخ وفي شيخ انور الله مسلم وشيخ وبرونج مكن نورك واتن نور دي ابان القران ينو توالي نجري جرسولة جتغيرم وكجاكو بإذن الله nga tutudde wamu fenna ne tuyambagana yengeri yokka gye tusobola okugitegeera biidhinillah ate nga tuli wansi w'abasajja Allah baayazise ku irimu era nga bagiwadde obudde n'enneya ennungi Karuna sheikh yatandise agamba nti ayina ensobi ze yakola nga mwana wattu n'abantu b'omulembe guno abamu bakyazikolera ddala bw'olaba aya sheikh gy'afundikidde nayo suratu alqasas aya 7-8 musajja ono teyali mwenkanya eri ekyengera Allah kyeyamuwa ekisookya ddala teyamanya ani yamuwa kyengera n'akyezzaako eyali ensobi nnene nnyo Karuna gye yakola mu kigambo kye
قل إنما أوتيته قال إنما أوتيته على علم عندي أبفانا قارون تبريو أبفانا قارون تبريو كم رمب وفقنو الله باود سيمبي ngabasu bidagabadde magezi gaabwe kubadde kulafuba na kwaabwe bubadde bwongo bwaabwe kusayo biseera byaabwe butebaka eyo nsobi kukola nnyo kubazana he mikwano kola mikwano jina sente na kusoma ebyo natebina makuru kubawulira karune ekigambo kiyaddamu kya bukaafu okusuubira nti emmaali gyafunye ebyobugagga byayina amagezi gayina nti mwana wattu kivudde kulafuubana kwe ennyo watu libumu n'okubeera nga teyeebaka Allah kyavaamuddamu okakasa n'okulaga nti entegeera y'enfu bonna abanaabitegeera nga bafunye sente ne babitegeera nga karun entegeera yabwe nki Allah agamba awalam yaalam karun ono tamanyangako anna allaha kad ahlaka min qabalihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jamaa olw'okuba ayina obusente buno bw'ayina alaba wa kitalo nnyo tamanyangako nti Allah ayina baagabiridde emmaali esinga gyamuwadde ne baafudde nga baabitiibwa okumusinga yeerabanga wa kitiibwa olw'okuba ayina sente ayina obuyinza yali asinga Sulaimaani abange karun okulaba ekitiibwa kyeyayina ne sente zeyayina n'obufuzi bwe yayina n'abantu amatu ge bamuwa yali asinga Sulaimaani abadan kuba Sulaimaani Allah buli kimu yakolaki yekimuwa bufuzi n'abumuwa ma lam yu'tihi ahadan min alalamin nga tagenda bbuwa kitonde kiyala kyonna ekitali Sulaimaani kati karuni yeyanamuki kyovaona babannassente bannassente tebakumaliranga obudde Allah baziwadde naye nga mwana wattu tebamutegeera tetubebuuzaako mukikola mutya kasita babanga tebategeera Allah bitunaabawo obudde okubeebuuzaako naffe bagenda tubuza bagenda tuzzamu ebibuuzibuuzi ebitalina makulu tigeba oyagala sente kyoba okola olwoludiinidiini dusooka oluzze wabbali oludiinidiini bajja kugamba nti kati gwe seeka yo imaani gy'olina tosobola kukola sente kuba kijja kwetaagisa okgendako mu bbanka bakusindikemukko sente zaale ate gwe ojja gamba riba so ebbanga lyonna abantu Allah bawadde sente awalan mutegeere nti ekyo kyengera Allah yakoze atya thaniyan abantu Allah bawadde sente naye nga tebategeera ani azibawadde nga tebazikoleramu ebyo Allah byeyagala nga karun tetubeegomba mu busiraamu nam tetukola ki tetulina kyetubeegombako mu busiraamu ate n'ekyala ekyasinga okumenya karun kwe kubeera nga mwana wattu teyayina yirimu ku sente ye sente Allah ziyamuwa teyakulembeza ki teyakulembeza yirimu kumanya sente zino Allah abazimpadde nina kutasarrafa ntya mu zo gyemitawaana gino so mu ngeri yonna
banasente Allah bazi wadde mutenga Allah mumanyenga nokumanya ntchengera Allah bakoze atya yabachi wadde atera sente Allah soboro kuziwo omuntu nam jobongedde message etya wike wida ntaba wa message jobongedde ko message naam bakora muri bali nokwengereza bategeere chegere kisi echo risala ye badde nywe kuteringa shafa miladu yen arabika agenda yo jebali na afuka mirawa baba gamba oya mamuratu anza tegwe somako gwe somako ono echo wache molekera subhanakallah fikum isente allah saburizuo mutonde nayenga chechikemo chechigezo allah chamu wadenga ira yegendo fuke isonga yo kuingira ku muliro nsimbi kasaka tubatereze mu nam tubatereze mu bagagga tubagambe nti boboina nga allah kuwadde sente ezo fansib hadhihi ni'ma ila almun'im alkhaliq subhanahu esimbi zino Allah za kuwa dezize yoka kasenti Allah ya kola atia iya zikuwa mwuchiba anti ya gamanji fetumude walanzi na soka kusika mwogo nenzira kupana elanze siri naru na kuruwe nanyiga Sheikh Nadawi ngaba mkuba kule embeze mugwanga lino kanjogenewe entio dinori enjini ya tulimu yaimi lila na gama nte chisiwe wana Uganda mbwavu teba manyikola siri naru nakubwe na nyigi la chigambecho na nyigi angalo na nyigi la chigambecho okuduri la abantu kubanga Allah ya gama nte ngala ganti ya chifu Allah ya chimuweza Allah wa abantu senti na mawana na batandi koko ya garira kubantu liyetakitha ba'dahum ba'dan sukhria ورزق ربك خير مما يجمعون الله بوين سيمبي نبيغالي لكوبانتو نقبب لغانتي باري ببي باماني باكوزنيو باسومانيو والله ندى سيشتك ازانتي ومونتو وكوكاك غوالو كوبان السيدة نيجي شتك ازانتي غوكوزنيو نتلو كوبة كفانا نشيخ عبد الناصر نعم انت سنغا الله يلي اخوة باكورانيو السيدة ياندزي جيكو هامو Nazuwa bana abakola muwino kubanga hamu tasobola kunga amanti akola nyo kusinga omwana eyetikensa wo chikumi na eyetikensa wo kilo chikumi naze etika ku mugongo abana bakola mu industrialia bebandi badde n'ebizimbe wainama Allah subhanahu wa ta'ala yagamat nti Allah ajiwa gwakoze atya gwayagadde naye nga ayagala kumugezesa Chovola ba Allah goya waku sente omulala Allah gwatu nyumiza goya waku sente Allah gama tibuya muwa sente wadakhala jannatahu wa huwa zalimun linafsihi yagena mbiyomu gagabienga yenala ba yariwo ilana gama kala ma adhunu antabida hathihi abada yama ya ntihabiru tibigenda kugwa wo laba bwe yagamba kana bwe binabi nawe naba mfudde kubanga fene tuli bakufa wala iruditu ila rabbi nebwe naba mfudde la ajiranna khayran minha munqalaba ngenda kusanga ebye bey bisingane bino Allah namuulira tabaraka wa taala njagala nanga gamba kongereza message yanga ku Sheikh Abdul Nasir nti abagaga tubagame nti bye mulina Allah sobolo bisanyawo era message egenderi abasiramu abagagga bayina ku sente njogedde ku hamu njogedde ku hamu wange mugambe nti ne swala bwetuuka ogenda ogisaale hamu swala bajasina bwolowooza nti amajaga kukumye mangi nnyo ne basaala eswala nga mu ofisi mwoli ng'omuzikiti oguwulire basaala Allah tabaraka wa taala byasobola bisanyawo ng'abagagga abalala baza sanyawo ne bafuka nga tebakyalina bya bugagga ya akhi wabtaghi fima ataka Allah dara alakhira hamu nga muganda wange woba oyina ebyobugagga ebifaanana bwe bityo ne banno binoonyeemu Allah kusiima subhanahu wa taala tukuwulire nga hamu wagenzeeko emakka nga yazzeeyo idda nga yagenzeeko emakka nakola ku hijja nedda
Ngezeke makanako la kuhijja. Zenarita abudeko na muga gomu. Zeke kumogera linya. Bweyakola saai baina Safa wal Marwa. Nako wanabigana. Naga matianze mkumye wano. Menange. Allah biyaba kuwade subhanahu wa ta'ala. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira. فانسبها الى المنعم ربنا عز وجل من يت الله يا بقوه سبحانه وتعالى اوكي الله بياكل اتيا بيا يا قال سبحانه وتعالى تقول لينغا متوفو اين اوتوسي ابسلام ني بكغنيروا مو مغغا كما السلام بابا بابا نيت بوري مغغا وفيري بابا كوم تو بابا كوم تي مغغا وفغوندي جاري اسوبلت ني كيزو تشينغا بابا دي باسمبيرا لاي مينزا مصلى سوى اجتبى الله سبحانه وتعالى أن يهدينا جميعا بارك الله فيكم جزاكم الله خير بسم الله أتوين تجيلا كوفنو تقوى اليومو وابا الله قد نومو من ينوم تجيلا شابقك تجسينغا بدي ببوغيراكو سوى نيو واجتبى الله سبحانه وتعالى شكومين ومسينكنا الله متجيلا بلونجي شيخ إبراهيم نعم كوأي ينيني بارك الله فيكم بشيخ جواب الدكو وتنولي لكم كريا يو الله سبحانه وتعالى قامت إن الله لا يحب الفرحين وتنولي أي شيخ ندوي الله سبحانه وتعالى قامت إن الله لا يحب الفرحين يعني قال ابن عباس ومجاهد أنت المقصود بالفرحين بالي بتجيزا أبانتوه الله سبحانه وتعالى اللي أعطاهم الله من نعمه أو الله سبحانه وتعالى باودي بينجلا ولا يشكرونه نبغانو كبيران كم كلاشي نبغانو كبيران كم يبزا so إذا مسجني جندي يا بغجا الله سبحانه وتعالى باشكر ميزم بنا ويباودي سيمبي الله سبحانه وتعالى باكودي توير يا زامي قانع شيخ ندا بتشكو نيسا نجوراي روس بلو كسانغو مفبو كانغا فوجي مدركي أبو كدي تشكومي نينغا تسوو لا كواتا مليون يا مكمي أمريكا أبيري والله هاجينا كل حجة تسبولا. أفكار شكومي. نوسانغو مفبوكا. إنك أقوات اسمي يا أبو كديبوتانو. سبحان الله. نو كسوكاو شيخ. اسمه يا أبو كديبوتانو. نينغا تا هاجينا مهاني مونو يبولا يا نا سبيندينغا. نينغا نو إمرأة تجيكولا إنغا. هاولا لا. ما يستطيعون أن يصنعوا الأضحية. تسوانا كسال الضحية ولكنه يستطيع ناقين لشم الهواء أجنز مو أمريكا أجنز which is not bad نسوكو تنوليدي أما بانجاقا الله كاكوان جوغا توكيريزا كتومونتو الله قوى ودي بيينجيرا ناقانوكو مويبا زاواكو زيبو بينيو بمن وقارونا بتوغيرا كول واليرو الله أموا والله بنا أموا شيخي إرانزا actually I wonder why nti waliwo abantu abefula nti bayina ni ati nga tebayina nga befula wefuzi shekhi tebayina mwesuwe tuogera kwa lero befula nti baspeni nga basasanya nga tebayina shekhi they do have nothing tebayina chibayina kwewe Allah biyagaba kati Allah wanga kuwadeko nubza ateno utajabara nomere bango nwala banti guasinga tuga manti mkazi watu musajja watu toina choina Allah bakuwadde mali beerango omwebaza omwebaza otya okubeerango okole ebyo Allah subhanahu wa ta'ala biyakulagira okubeerango oyina okubikola genda okole hijja nsimbi Allah zikuwadde genda okole hijja genda okole umra saddaka wazaka abaddu Allah wadde nsimbi yamlikuna malayin wallahi fi hisabihim albank baina sheikh sente mpitirivu kwa akaunti banka zaabo nejikuunyisa umara gane gugwako tasobola kuwazaka hijja ya gana abala bavubuka baina sheegamba nti sheekhi nze sijja kukola hijja nja kumala kuweza myaka ana lwaki nkyasanyuka sheekhi lazilitu atamatta iwa nkyeyagala kati naweza emyaka ana nja kuba ndiddeko byendiddeko gwana gavumenti ogenda gaweza emyaka ana saba oluganda barakallahu fikum abagagga twebereremu especially Allah bawadde ku nsimbi feberere mtu kole ibada Allah zaga tugenda kole hijja tukole umra tukole zakat tusaddaka na bidala tugenda kushinkana Allah subhanahu wa ta'ala ngata tulimu abo abagenda okubere mabega wa Qarun atenga je bali abagenda okumushimba mabega so Allah tutase amina ya rabbi
اي والله شيخ شيخ انا اوكي جنبك يا شباب السلام عليكم ورونجي قارونا kagamba bagaga message batukire dala ereba wewe era ba receiving era bo muina ojimuereze amgente Allah yakugulirawo nene kano kawulirize Allah subhanahu wa ta'ala belata nike chafa cha karuna nina kujambu tono buli aya zijemu chenzi jam ekisoka chenjagadde nti omugaga Allah yagamba karuna la tafrah ان الله لا يحب الفرحين الله باينا شاكو ودي لكاكوي يغالا يغالا كوبانتو ولا تظلم تولي ازامانيا وروكوبانغا الله يكو اماني نسند ايو نامبم نامبم ايو كوبيلي الله شابا كوادم اي داكو وابتغ فيما اتاك الله دار الاخره بوبوي نسند امبيتي فونغا الله زكو ودي tono nyamu dunia no nyamu Allah kusimya atya enkomerewe hoyo wete sete sotya ngabakutadde musanda okusento zilina enyumbo jizimbye buli kimo chikoze na ye wa Allah tadde yochi okay moyo aya mulimwe chigambe cho kubiri wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika okulongosa kuba olongosa n'okuwaayo kuba owaayo waayo okusinziira kwekyo Allah kye yakuwa ahsin longosa kama ahsana Allah ilaik Allah akuwadde sente ate owaayo mutwalo ajamu ka wakati oyina bilioni eri ku akawunti ate okuwaayo kowaayo mitwalo asatu nga Allah bwe yakuwazirye nyingi era mukuwaayo waayo ki wayo chinene echija murevo yo Allah akuwadde sente nene layiri tojisala akowa nnyo okowa nnyo ate mukifo kyokwebaza Allah omusinze nnyo olwokubanga buli kimo kiina ate tokikoze kubanga sekabada wallahi wa antum ala ilmi namwe mukimanyi nti abagagga bangi nga tebajja mizikiti tebasala jamaa ali mu ntebe yeewuuba olumala okusaala abasinga obungi bajja n'obusaalo waabwe ne bateeka wali wansi olumala ng'afuluma butayagala kumusaba ahsin kama ahsana llahu ilaik Allah alongoseza gy'oli akuwadde buli kimu emala okutambulira mu esi ni nyumba osulamu zikalina esente zirina otula ku akawunti nga kuliko sente longoosa tula ku layini esooka jangu obeere ku layini esooka kyekikutabanka ekikubulankanya kiki seko sanga basajja wallahi ngatudde kulaini esoka nenga tanna manyage na kulya cheche misana bebabe yako esoka yabera ku esoka ali aze ku esoka nenga ne land road agamba nadda yo ntolo alere wa land road gutaira kugoba teli akubanja jango sale emoto ko jirina eri full tanka togeze ku muziki tikusala jama ahsin kama ahsana Allah ilaik longo sanga Allah bwakolata nga Allah bwe yalongoosa gy'oli n'akuwa esente naawe longoosa gy'ali layiri zisaale esola jama gisaale bwekuba kusaddaaka waayo teweetamu abantu tokoowa bantu bakusaba nga Allah naawe bw'atakoowa n'akuwa mu aya endala Allah subhanahu wa ta'ala kyeyagamba seeka bakyogeddeko innama utiituhu ala ilmin indi ekyo nakyo kitegeere esente z'olina n'ebyobugagga by'olina si magezi go sikola nnyo sikusoma nnyo si famire yo kubanga abantu balina famire abantu bakola abantu basomye naye bonna buli ekisampo gy'ogenda okuleeta wallahi Allah mweyayisiza okkuwa eriyo abagikoze abakusinga naye ne batafuna kyofuna kyoyina sente za kika gosinga ekika teriba kirina mikwano ntize kolaba mukole nnyo mikwano yange nakola mikwano mikwano wakola mikwano okakasa bulungi nti eri abantu abalina emikwano mingi naye nga tebalina sente wakadhalika shekhe ebe yatumaliriza nti Allah bw'aba akuwadde kyaba akuwadde fakharaja ala qaumihi fi zinatihi mu aya Allah fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya
ya laita lana mithla ma uti ya Qarun. Katino message yegenda kufe, yegenda kufe. Allah batana bakugulira otu saba Allah tugulirewo mwali omu eh omu mwali oba wetaddemu sobolo tambula saba Allah ampe singo kuba ekirungi. Wanashukurullah jalla wala twebaza Allah wetubatuli alhamdulillah tabarakallah. Kati Allah baata naba kutusa kudala libe tuogera ko muleke okwegomba gomba tewegomba abantu bangi balaba mamotoka nenga batambulira misayi ja abantu nchogera nnyo misayi nga yalaba musayi gwa muntu mungalo niye yagala kaderunana na gure motoka kati gogo wegomba Allah kuise mujja kuisiza ere cha fayo kino kituwe kyo kuyiga nti Allah yakulaga Qaruna jeyava nenkomero ye kubanga bwebimala okubaawo abantu bamaze okwegomba Qaruna banekale singa naffe Allah tuwe bya Qaruna Allah naabalagako from there and then naye abaaliwo bino byetwogera ebigambo bino mbira byetwogera wano tugezaako okwefaananyiriza abaaliwo ku mulembe guli Allah beyawa ku irimu entono kubanga Allah gamba nti waqala alladhina utul ilma Allah wabeyawa ku irimu baba gamba bana abeegombani Qaruna baba gamba nti wailakum abaye mubadde mutya mwagala kufa ne wagamba nti wailakum thawabu llahi khairun ekisinga okuba ekyebbeeyi yegwa talina kyakulyaku kya misana naye ngojja n'osaala ku layini esooka nojja n'osaala jama ekyo kyekyebbeeyi okusinga oli atambulira mumotoka ezebbeeyi asula muzikalina alina sente eziringa amazzi naye nga tajja kusaala gw'omusinga ebbeeyi kubanga thawabu llahi khairun empeera za Allah zezisinga obuki zezisinga obulungi kwani liman amana eryoyo abakkiriza Allah subhanahu wataala wa amila salihan n'alongoosa emirimu gye wala yulaqaha naawe naali ku ekyo ngobera ku layini esooka lekate kweyagala naawe ogambe nti nze alhamdulillah wadde siina sente naye mbeera ku layini esooka wewaane era lwakubanga nti nze omutima gwange gwagala nnyo eddiini wewaane la Allah agamba nti wala yulaqaha illa sabirun era naye Allah nakikulaga nti Allah ekyo yakikuwa naye mu kukikuwa Allah akiwa baki akiwa bagumiikiriza Allah n'amaliriza ngaga nti fakhasafna bihi wa bidarihi larda fama kana lahu min fiatin yansurunahu esente ze tezamuyamba sente tezagaana Qaruna kukkirira onfuna bulungi min dunillah wama kana min almuntasirin wa asbaha alladhina tamannau makanahu bano bugenda okukyabaali begomba Qaruna Allah nga babivuddeko dde byokumwegomba yaquluna waika anna Allah yabsutu rizqa liman yasha kamalirize aya esembayo biidhinillahi tabaraka wa taala kamalirize aya na bavuze spine kamalirize wa akola samara ya bagagga akyali mu samara ya basamara izingira na kamalirize aya eno twachogera ko last time nti ejana ya Allah subhanahu wa ta'ala ngabo yamalirize kyafaye kino yakan tilka darul akhiratu najaluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada Allah subhanahu wa ta'ala jana yajitekera tekera abantu abataagala kwekuluntaza nti teri yagenda kuyingira jana ngabo twachogera ko last time ngali mu oluki olunkulu n'okwekuluntaza naye abantu mu nsi bamiteeka emeka bamiteeka ena omuteeka ogusooka eri abantu nga baagala nnyo oluwan nga ye Eva ayagala kubeera wa waggulu wabalala wa waggulu ogwo omuteeka ogumu omuteeka ogwokubiri eri abantu nga baagala oluwan wa fasad saba Allah tutaase nga ye ayagala okubeera waggulu ataayonoone sente azirina ayagala kubeera wa waggulu omwenganywe okusamira asamire buli kimu akikole oluwan wa fasad omuteeka ogwokusatu waliwo abantu abamu nga ye tayagala oluwa aa bwe ziba sente ngaazifunye ye ayagala fasadi bamalaaya agule buli kimu akikole omwenge anywe ye ayagala fasadi ali azamanye wahakadha naye nga tayagala kwetakabbala n'ogwo omuteeko nago si mulungi
omuteeko ogwokuna ffenna gwe tusaba Allah atuteekemu era gwe twagala okubeeramu gwe muteeko alladhina la yuriduuna uluwan, nga toyagala kusituka, toyagala kufutubala kubalala, uluwan wala fasada, toyagala kutulugunya, toyagala wadde okwonoona, wabula oyagala kubeera awo sente weziri alhamdulillah. Saba Allah atuwe okubitegeera n'okuteeka mu nkola. Amin. Sheikh Milad, saba Allah subhanahu wa ta'ala akuwe obulungi kubanga abantu abasobola okusitula olulimi ne lwogera ebigambo ne byatuka nga bagamba bagagga mu Uganda tulina batono. Saba Allah batongere babe bangi abantu bwabayogera n'omugagga avevenga ne weewunya olw'ensonga nti aba alowooza ono gwayogera naye kiki kyagenda omuwa ateeke mu nsawo ye kukola bwe batuukawo bawewula sayizi ya nsawo sayizi ya nsawo oli yagamba nti wali omugagga ng'oyogererawo ebyo ng'omuyita Karuni. Ono bashaka balina ennimi engumu se bwogamba omugagga nti oli Karuni oba mugumu nekyeweesiga abamu bayinza okyewuunya galaba baseeka ba social media engeri gye boogeramu abali mbagagga. Ekiri haramu akifuula ki halaala awo wennyini, kiri haramu akifuula halaala wamma gigundi tokitegedde bulungi then ekiri halaali nakifuula ki haramu asobole okulungi olulimi luno byagamba abagagga bibatuuke mu waleti. Kati bashekhe banyweza ennimi nga bagamba omugagga ebimutuuka ku mutima so se ebituuka mu waleti ye tubeebaza era tubasiima tusaba Allah atwongere ababafaanana. Nja kubayitirayo abagagga lumu mwogereko nabo naye ennimi nsaba zireke kukyuka mwogeze ezo zennyini abagagga bano bategeere ekyokukola tebafuna babagambako babagenda gye bali baba bayina bye banoonyeyo nga byabwe si kulongoosa na kutereeza. Naye nsaba Allah Sheikh Ibrahimu Allah akwongere omutima omugumu bwe tunasinkana amiiso yogere ebigambo nga bivaayo bulungi oleke kwogera ebigambo nga bisikatira nga bw'omanyi era hikima yeetaagisaamu manyi hikima eno manyi ebigambo buli bimu birina we byogererwa biri twabyogera nakasero naye kale ate bwe tutuuke eno kushera toni era hikima omugagga ayinza okukwata engatto ze ng'abuzaayo kimu kugamba nti nembulwa kyendya Sheikh Nadaw ekyafaayo kya Karuni n'obunne bwakyo n'ebyokuyiga ebikirimu abatuwuliriza bakkirize nti kigazi kinene kirina ebyokuyiga bingi. Karuna munene, Karuna yekanga ye Karuni. Nsaba bakkirize nti nuajil qalilan tu kwajila kiki نؤجل عجل كما تريد نؤجل عجل كما تريد نؤجل قليلا كيرز الدوام انت قارون هون تكومو ايري نغماسو جي بوجاكو ان شاء الله تعالى وبانغا تلبا انت بيتاكو كوغير قارون ابينج وبلانغا تباليديزا سيشن يينه يا قارون تبن سيشن از بيري اسيمبايو اسوسه نيكوليديا نيسيمبايو نتماليزا سيشن يينه سوكا ولوكو باتوبادي كوباغاغا تباغامبي nti abagagga ekisobola kyokka okukuuma sente zammwe ze mulina ensonga ziri nga ssatu. Ensonga esooka kwe kutya Allah tabaraka wataala, bwe yayagala okukuuma sente ze atya Allah tabaraka wataala. Ekyokubiri asabe Allah yennyini gwoyo gwatya amukuumire sente ze kubanga obukuumi bwa sente buli mikono gya Allah tabaraka wataala. Wa izalatu lmaal wa ihlaka amwal okusanyawo sente ezo nakyo kiri mikono gyani gya Allah tabaraka wataala. Bangi tulabye kabadde abagagga Allah subhanahu wataala sente nazisanyawo kyoyogera kyenkola nsaba Allah ankumire sente zange nange nsaba Allah ankumire zange ekyo kimu na buli yenna omusiraamu abatalina sente muminise Allahumma amin. Ekyokubiri ebiyinza okuyamba abagagga ati muli baavu mwina anti kale tulimu levels waliwo abazisaba waliwo abazirina katika tusooka abazirina tugenda bano naka abazisaba saba Allah azinkumire. Ekyokubiri Sheikh Nadawi abagagga babagala sente Allah zibakuumire abagagga babagala Allah sente azibakuumire beekwate nnyo ala hubbi lmasakini
okuteeka okumpi mu maaso gaabwe kino balina kiwulira bubi naye nga have to say it nyino kibagamba abagagga beekwata ennyo basembeze kumpi nnyo abanaku ate abanaku nammwe baba babasembeza mukendeeze okusaba kusembeza wala abaavu kati abagagga tubagamba nti babagala allah akuume esente zaabwe bamalirize bulungi nga ne ku nkomerero bayina bakuume esente zaabwe mu kusembeza abaavu era nomubaka sallallahu alaihi wasallam n'okuba nti yali purezidenti wansi yonna n'okuba nti yali purezidenti wansi yonna bwe yalaba allah bwe yalaba allah allah bwe yamusiikana mu hadithi empanvu allah n'amugamba nti muhammad saba kyoyagala byoyagala binaze mbiina allah agamba muhammad nti saba kyoyagala omuntu aliwa naye gamba nti nze nemalandabak allah nemusiikana kyemugamba muhammad kyeyasaba edduwa gye yasaba yasaba allah mu dduwa gye yasaba yegamba nti wahubba almasakin nsaba allah ompe nkusaba ompe njagale nnyo abanaku mbasembeze kumpi kati abagagga mbagamba nti bwemuba mwagala allah akuba ebyobugagga byammwe musembeze kumpi abaavu naye bwe tugamba abaavu infact nammwe katubagambe nammwe muli baavu sekaffe tuleke tusooka bazina tusaba allah atusembereze abanaku ife abalina sente allahumma bali betusembezo jabogerako la anti sekandi waruguli bwe yali ayogera ku nsonga yagamba nti ekibasembezesayo abantu obutasinkana abantu kuba nti baavu naffe webatu tubagambe nti mu butuufu ekibasembezesayo abaavu kuba nti nammwe muli baavu naye tubagamba nti abagagga abeeyita abagagga fuqara hatta ekibasembezesayo bano bamanyi nti bwanaawo ono naawooli naawooli zigenda kugwawo ati ekitegeeza bwavu kakati busembeze abaavu ate abaavu bano tebaagala abaavu bano tebaagala kinene omwavu omuwa omutwalo n'agenda nga akusabire omutwalo gumu naye omugagga mutwalo okukwata omutwalo n'oguwa omwavu n'agenda nga akusabire edduwa lukumi kyekinene nnyo ithen era kyova olubasekanadawe abeeyita abagagga abo bacorporates mu statement zebagenda bafulumya zandizis nandikozesa statement naye statement zebakozesa ezitagwanira bagamba nti zesobola kusaalirawo nakasero enakasero basaba nnyo sente asaalirawo mbwasaalira mizikiti banne gye bazimba ye tozimanga yadde naaka adde manyi asaalira mugugwe tozimanga yadde naaka asaalira mwe banne gye bazimba wa kaŋŋene esaalire ewa bmk kwafirikana mbuye gyayagala okusaalira byemukene yakwataziza allah musaasire n'akola atya n'azimba ithen abagagga musembeze kumpi abaavu ate abaavu bebana bamanyirira nti ddala muli bakodo era tebajja basaba omugagga bwona ojja nga obeera ku layini esooka nga abaavu bakulaba bulinaku obeeraawo era tebajja kukusaba bajja kusigala nga bagamba nti etagaba era beera mubwavu bwo obwobutagaba jazakallahu khairan shekh ibrahimu abagagga obategera bulungi naye ate risala yange this time risala yange mbadde njagala egende eri abaavu ebiseera ebisinga njagala tubeere tusided message sagala egende eri bagagga bokka nga wali n'aba wansi bakola ki kati abanaku nabo bagambe waliwo ekika ky'abantu message shekh ibrahimu gyaleeta nze tenkwatako giwulirize nnyo waliwo ekika ky'abantu barakallahu fikum abawansi kambayite kale abaavu oba nga besembesa aya egamba nti wa amma saila fala tanhar nti omwavu ono wakugira sheikh miradi omugagga gwe barakallahu fika n'akusaba tumukola ki ibrahim buli mwavu yenajje ogenda tulaba leero omwavu bwakusaba fala tanhar tumukola ki tumuzuyiya tumukola ki muluganda bagamba yani aywa naye ate sheikha abaavu ate waliwo abantu ate sheikha abakisusa abaavu kwegamba nga bo omulimu gwabwe kagenda nga bakola ki
Nalgame shekho nti omuntu wabira mweta wasabe weya necessary. Ni wallahi unachifula nti mulimu gwange noje nakasewe ni wakusanga kuswidiki kusipurimu wawa gogendo osaba baga mamusilamu rachi osaba okosi kusaba kusabiriza saate ngo kusaba shetani inga mune ngindi wa shekhi miyadu mnaeri wakati wali kawunga mbadi njagara yomu tuwaru nisewe na mpomu tuwaru ni hati wali waba sabiriza mgaburiruwa musanga wakati wakawunga So barakallahu fikum sabab Allah subhanahu wa ta'ala abiringa atugule naomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie milango za khair. Amin. Naomba Allah tabaraka wa ta'ala atufungulie atera na basabiriza baba abavu na mumbereka lituletivu bora baba nkulonda mwani asani do kusabwa kati oje wange msajja watu naye nonya kya misana ongeseka onee change kiri munsa oyo nga atenze sina change nyina kicho mubereka creative gwosaba na yeba soko mubale mwa sani do kusabwa kati oje kubantu ba sheikh toyinza kujja wange eh nada we mpeche misana gwalaba kijja banowe bali kati namu abasaba mubere omala kubaza noga kati mwabo ntukirirani no baza tojeri buli omukono na kitibwa kyo kuba atenze wonansa banja kuzayo bubi kubandi mwavu munno shaka saba umbe umbe byon kakati erotu sibule mu bufunze nze mpan nasiha eyawam okay inti bobo yagara bino byonna ba sheikh bebogedde ebintu okubiraba mu ntegeera entuufu tulosome kuba bannayirimu daiman be balaba ebintu mu ndaba enki entuufu bw'otasoma ebintu ogenda biraba nga Qaruna obaabo mikwano gya Qaruna Allah baayogerako wano bagategerika sheikh aya jasumi insabu muinda fakharaja ala qawmihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya layta lana mithla ma utiya qarun aw bajuhal abata inachi abata wabudde kutegeera bintu muntegeera ntuf na kutura kusoma busilam bintu biraba mu ndaba yayirimu abalaba ebintu mu ndaba entuufu ebannaki tunuulira bannayirimu bwe babiraba Allah agamba waqala alladhina utul ilma waylakum tunuulira waylakum thawabullah khairun liman amana wa amila saliha wala yulaqaha illa sabirun so ekituufu kiri nti ebyokuyiga bingi nnyo ebiri mu aya zino oba ebiri mu kyafaayo kyani kya Qaruna ne Musa n'abantu bano bingi nnyo naye nga sheikh bwasabye titusigale ngaoba olyawo batukubiramu tooki biidhinillah babitukenenuliremu byonna biidhinillah tunagenda ofundikira ngoboli yao bingi betuize muayezi msaba Allahu Azza wa Jalla bawadde nsimbi abawo kutegeera ani azibawadde n'okuzikozesa ebyo Allahu Azza wa Jalla byayagala saate Allah batannaziwa tebasuubira nti baziwadde abawadde byengeri ebibayisaawo la kisoboka okubanga yensonga Allah jyagenda oyisizaamu okubayingiza omuki omuliro saba Allah bw'aba akuwadde ensimbi akuteebesa okubeera nga ozikoleramu ebyo Allah byakola atya byayagala oyongiremu oluganda oyamba abanaku bannamwandu bamulekwa abeetaavu mu mitendera gyabwe gyonna wazzaka saddaaka duhiya gikole buli kimu kikole ki ono ataziina
kyagamba nti nange mba kuba nziina nandikoze nga gundi gwazi wadde Allah bwakolaki bwakola kategeere kisiwa illa sente Allah bwanazituwa nga titukoze bwe tutyo obanga situtegedde entegeere eyo zigenda tufuukira emitawaana سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله